Kkooti mu ggwanga lya Bungereza eragidde essomero erimu okusasula omubulizi w'enjiri eyagobwa ku ssomero lino lwa kubuulira njiri mu budde obw'eddembe ku luguudo olumu mu ggwanga erya Bungereza era nga bamulagidde asasulwe ensimbi eziri eyo mukenda ka ddoola ze paawundi 7 era nga bannamateeka ba Ande Nixi okuva mu kitongole kya Christian Legal Center bagambye nti balagidde bano basasule ensimbi bagambye nti balagidde essomero lya Temple Mo High School erisangibwa mu kabuga Kelidzi okusasula ono olw'okumusasula olw'enzikiriza ye awamu n'okumugoba kusoma mu mwaka gwa 2021. Nixi yakwatibwa ngenda kusoma omwezi mukaaga mu Julayi w'omwaka 2021 yali ng'abuulira enjiri ku luguudo awamu ne munne Dave McConnell nga bano bona abuulizi ba njiri era nti bano bayisibwa obubi nnyo oluvannyuma lw'okubuulira enjiri yali ekontana n'abasiyazi be baagala. Bano bavumira nnyo ensonga z'obuli bw'obusiyaga mu ggwanga lya Bungereza era nga katambi akaafuluma ku mutimbagano kaalaga nga McConnell avumibwa abantu aba bulijjo abawagira omuze gw'obuli bw'ebisiyaga mu ggwanga lya Bungereza era ne bamuyitira ne poliisi bwetyo n'emuggyawo n'emutwala n'emuggalira. Nixi yakwatibwa ku bigambibwa nti yali abuulira naye enjiri kyokka omusirikale yamukwata yalwana naye ennyo n'amutuusaako n'obuvune. Kigambibwa nti ono yakwatibwa olw'okulinnyira eddembe ly'abantu abalanga agezaako okubuulira enjiri mu kibuga kya Leeds mu Bungereza. Kyokka oluvannyuma lw'okwegaana emisango gino poliisi yasalawo okumuggyako emisango mu mwaka gwa 2021 wabula nga yali agobeddwa ku ssomero lya Temple Mo High School mu Maachi wa 2022. Bwate n'addukira mu mbuga z'amateeka okusookola ng'afuna obwenkanya. Nixi agamba nti yasigala ayigibwa era ng'ayeganyisibwa olw'enzikiriza ye awamu n'ebyo yali ayogera ku bali b'ebisiyaga ekindu ekyagamba nti kikyamu nnyo era nti abantu basaanye kukigenderako. Munnamateeka w'agamba Nixi yali tasaanye gobebwa ku ssomero lino olw'ensonga terina musango gwe yazza era nga n'enjiri yali tagiwulira mu ssomero wabula ku nguudo ate yali mu ddebe obw'eddembe.